الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أبيتي وبرونجي أبالي كو كتوا فبنا وجتيوا وبين جاولو وقول فبنا أبانتو كبيرانغا بتجيرا الله وابنبتوفو وكم تجيرا تندرز الله سبحانه وتعالى نانيني جتيوا نانيني بينزا إبين كميري دي واني لدى مغلو مسافنين سو مسافنين بلوكتوا بيومبيريري kakasanti yateekeddwa okusinzibwa era nkakasanti okusinzibwa kw'ebirala byonna ebitaliye kukyamu ebitiibwa balungi. Mabegako twayogera bwatuzze tuyiga omusomo gwaffe gwe mumanyi guliko omuntu ogugamba nti kenku kashahada ebbiri omwoyo gw'obusiraamu nga tuli ku kwakkulizo wa la ilaha illallah, tuli ku kwakkulizo akokutaanu mu kwakkulizo wa la ilaha illallah, akagamba nti almahabbatu lihadhihi alkalima alazima walima dallat alayhi wa maqtadatuhu, okwagala ng'oyagala ku lw'ekigambo ekyo kyoyatudde ekyekitiibwa n'okubanga ogoberera era otunuulira byekitegeeza bw'otunuulira byekitegeeza n'ebyekiyimirizaawo ebyonna ebyekigoberera. Olwekyo mu bigendererwa by'ekigambo ekyo ebikulu mulimu okwagala Allah subhanahu wataala okusinga ebintu byonna, na buli muntu yenna kyatula kimukakatako okwagala Allah subhanahu wataala okusinga ebintu byonna. Mulimu okwagala omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam, okusinga abantu bonna, okusinga ebintu byonna n'omwoyo gwo nga kweguli, kyekimu ku bigendererwa by'ekigambo ekyo. Mulimu okwagala Allah subhanahu wataala by'ayagala n'okukyawa by'akyawa mu kigambo ekyo. Mulimu okulembeza Allah subhanahu wataala by'ayagala kuggwe by'oyagala, eyimu ku bigendererwa by'ekigambo ekyo. Olwekyo akakwakkulizaako kaggyibwa mu kali wansi kaggyibwa mu makulu g'ekigambo ekyo, mu bigendererwa by'ekigambo ekyo, singa omuntu amala okukyatula. Tuzze tusoma emisomo egy'enjawulo n'obujulizi obw'enjawulo obuyimiriza akakwakkulizaako. Naye bwe tuzze tusoma, tukizudde nga kikakata ku buli muntu yenna akkiriza ekigambo ekyo, okwagala Allah by'ayagala n'okukyawa Allah by'akyawa. Kyonna kitegeeza nti tukakatibwako kyatteeka ku ffe okukyawa abantu abatali bakkiriza, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala tabaagala nga bwe nabannyonnyola mu darusu eyayita. Tukakatibwako okwagala abakkiriza kubanga Allah subhanahu wa ta'ala abaagala, kyetuyita alwala'u walbara'u fil islami, okwagala n'okukyawa mu busiraamu kutambulira wansi wakakwakkulizaako nga bwe nze mbannyonnyola. Olwaleero njagala tutunuulire agamu ku masala agalimu ensobi ezisinziirwako n'emisaayi gy'abantu okubeera nga giyiibwa. Ensobi zino ziri mu kwagala n'okukyawa. Twagalaani, tukyawaani? Bwe tugamba okukyawa tuba tutegeeza ki? Byonna biteekeddwa okubeera nga bitegeerwa mu kakwakkulizo kano.
webiti wabarunji masala gano nga Sheikh Fawzan bwagamba nga mazo kuleta obujulizi kati hadhihi almasala amasala gano agokwala n'okukyawa tataallaqu biadawati alkuffar gakwata kukuwalana n'okukyawa abantu bonna abatali bakkiriza mitendera gyabwe abatakkiriza Allah n'omubaka wa adami muwalatihim n'obutabafuula mikwano gyaffe وهي لا تقتضي أننا نقاطع الكفار في الأمور والمنافع الدنيوية نيتك تغيزة انتي فوي توي كتولا قبانتو أبتكرز الله منصنغ نيميغسو مميغسو ننصنغ ازيكواتا كونكولا غنايا في يابولي جو ممبيرا ينسي بل يستثنى من ذلك أمور وكشاوكو نوكو ولنا كجيوا من سونغيزي مو نزيبيران غزو ومونتو بابيرازي كوزي تبالي وانتي آيا غلابة تاليبا كيريزا تزيبالي وانتي تزيبالي وانتي تزيبالي مموريانغو كنو وايبادو بو بو كشاو وكشاوكو كسينزا غابن ناكو بانيونيولا وكشاوكو كسينزا غابن ناكو بانيونيولا نوريكو nasina wakena maso njagala wina mchagiru wa manga nti okusoke la dhala abantu abatali basilamu bali mwe miteke ena umteko okusoka almuahadun almuahadun humu alladhina yaskununa fi biladihim wabainahum wabaina almuslimina ahdun wasuluhun wahudinan bebantu betu akola na bendagano bantu abatali basilamu nga bawangayira mawanga gaabwe nga wakati wabena abasilamu waliwo endagano eyokuyimiriza okukekeza ennyago nga bwala abakuraishi webakola endagano mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Hudaybia nga bo bali Makka mbaka ali Madina abaita bamuahadun betukoze na bendagano tukuzi nabo endagano nga bwalaba nti eggwanga lya Saudi Arabia lina embassies mawanga agenja wuru kitegeza nti embassies zitegeza nti bakolana teggwanga lyo lyakolana mawanga agendagano eyemirembe abantu abo tetukkirizibwa kubatta abantu abo tetukkirizibwa kubatta ebbanga lye tumalanga tuyina endagano waliwo endagano wakati waffe nabo waluenda gano wakati wafe nabo msaidia wetejiwa Allah ngaba ganti wa in janahu lisalmi fajnaha laha wa tawakkala ala Allah innahu huwa as-sami'u al-alim wabena basaze okola nawe ndagano kole ndagano ye mirembe kona nawe ndagano ye mirembe wa tawakkala ala Allah wa istamira Allah subhanahu wa ta'ala suratul a'raf suratul anfal ayeka gamwe teko gwo kubira matawe taliba islam القسم الثاني الذميون وبيت الذميون وهم الكفار نبوي بكافير الذين يسكنون بلاد المسلمين وصلاهم المسلمون على أن يدفعوا للمسلمين الجزية بيبا مكافير يبا وانا إلا موانا قو بسلام إلا قو بسلام باكرنا بسلام باكرنا بين دقانو نبا بكريزو قوانا ما قو بسلام نينقا فاقو مصورو فيجوز السماح للكافر الموجود اصلا في بلاد المسلمين يكرزو كويلان ومسلام ومكافر عليك بوالي مقوانا للسلام أو في بلاد يحكمها المسلمون وبو كويلان مقوانا للمرو وبسلام بالاستمرار في السكن بلاد المسلمين كويلان قوانا للمقوانا للسلام سوى جزيرة العرب وكجك يكزينة شابة ورب وكجكو يكزينة شابة ورب تكرزو كويلان للمرو muntu yenna atali musilamu okujjako singa wabawo obwetaavu awangayiramu ekiseera ekitono soso okubeera nti abeerera mu ddala muteeka ogwokusatu al mustamanun wahum alladhina yadkhuluna bilad almuslimina biamanin bebaita mustamanun bebayingira mangago obusiraamu nga bayingidde mu biamanin min waliyi al amri nga omukulembeze agambye nti mujje mbakkiriza
mujemba kirizanga abakozi abagenda mawanga Saudi mu gwanga le Saudi Arabia oba Jordan oba Imarati na mawanga amalala abo tebakkirizibwa kubeera nga bali azamanyizibwa newankubadde okuyiwa emisaayi gyabwe. فيجوز السماح للمشرك لدخول بلاد المسلمين ومشرك كريزي وكنا نقول غريب السلام والإقامة والإقامة فيها نقول بيرم فترة معقدة كثيرة جيري للتجارة وروب سوزي أو للعمل وبيمرموا ونحوهما نبرنان ديبيو إذا أمن شرهم وضررهم على المسلمين سندتك كسانتي بسلام تيوغينا خفنا مبوبي مقبيران abantu abo babera mu gwanga lyobusiraamu oyustathina min dhalika izatu larabu mwebyonna mumawanga mwekyo mawanga gonna amalala agatali jizatu larabu bakkirizibwagage okugabeeramu fala yajuzu dukhuluhum laha illa lilhaja tebakkirizibwa kubeera nga benge jizatu larabu okujjako nga waliwo obwetaavu wala yusmahu lahum bilistitaani fiiha tebakkirizibwa kufuuka batuuze mubo muyo mugo ولكن يجب ان يكون اخرج المشركين من جزيره العرب مجاب شركم مجزيره العرب لا يترك بجزيره العرب دينان جزيره العرب تشتكي دوكو بيرانجا شبيرامو الدين بيري لكن ان كان هناك حاجه وبيرا والويتاب تدعو الى دخولهم لهذه الجزيره فلا باس نجاشيري ويتاب وسنزيره كوبيرانتي bukkirizisa abantu abo okubeera nga bajja mu kizinga ky'abawarabu fala baas kama qara nabi sallam yahud khaybar nabi yakiza abayahudi be khaybar okubeera kizinga ky'abawarabu ala albaqa fiha lilamal lilhaja almasa laalahum lialmihim fi liamalihim fiha gyebakkiriza okukiberamu olw'emirimu gye baali bakola nga bali khaybara olw'obwetaavu thumma ajilahum umar oyuma umar onaabafulumya radiallahu anhu ng'obwetaavu bumaze okubeera nga bugwawo muteeka ogwokuna alharubiyun betuyina nabo olutalo wahum man adala asnafu thalatha ebatali abali miteeka esatu assaabiqa min alkuffaar egyakulembedde mu bantu abatali basiraamu faulai yushrahu lilmuslimina jihaduhum wa qitaluhum bihasabi listitaa baharubiyin kikakata kyambu siraamu okubalwanyisa okubalwanyisa okusinziira ku busobozi abasiraamu bwe babeera balina okusinziira ku busobozi abasiraamu bwe babeera balina nsaba ompuliriza bulungi abali abalungi abampuliriza abantu mu masala gano ag'okwagala n'okukyawa abatali basiraamu balimu emiteeko esatu omuteeka ogusooka be bantu abakyawa abasiraamu abantu abatali bakkiriza okukyawa okwo okwalagirwa okw'okusinza naye ne babeera nga bakimanyi nti waliwo ebintu ebitayingira mu mulyango ogwo nga byankolagana eya bulijjo nga bakkirizibwa okukolagana n'abatali basiraamu mu byo ng'okusuubula n'ebirala teeka ogwokubiri abantu abataawula wakati wa nkolagana ya bulijjo n'ebyo ebitakkirizibwa kukolagana wakati w'abasiraamu n'abatali basiraamu ne babeera nga hatta bakolagana nabo mu ebyo ebatakkirizibwa kubeera nga bakolagana nabo ebiyinza n'okubeera nga bisaanyawo eddiini yaabwe omuteeka ogwokusatu abantu abatakkiriza kukolagana n'abatali basiraamu hatta ne mu ebyo obusiraamu bye bubakkirizaamu okubeera nga bakolagana nabyo obusiraamu bye bubakkirizaamu okubeera nga bakolagana nabyo era abataawula wakati w'abatali basiraamu abakkirizibwa okubeera nga tukolagana nabo n'abatakkirizibwa okubeera nga tukolagana nabo nga bwe mpaba nnyonnyodde wabula nga bonna babatwala mu fululizo era nga bakiraba nti emisaayi gy'abantu bonna abatali basiraamu giteekeddwa okubeera nga giyiika buli w'obeera omusanze eyo nno mwana wattu ebeera nsobi nekyetaagisa okubeera nga tulambulula ku nsonga zino
Sheikh Fawzan wenjagala atandikireko yaleta ebimu ku bintu ebikkirizibwa okubeera nga ebitali mu kukyawa nga tukkirizibwa okukolagana nabyo, tukkirizibwa okukolagana n'abatali basiraamu mu byo oba okubibakolera nga tebiyingira mu kuba nti biyingira mu kukyawa kuli kutukyawa abantu abatakkiriza Allah olw'obutakkiriza bwabwe Allah nga bwekiri mu kapakkulizo kano ke twasomye akagamba nti okwagala makulu okwagala kulwa Allah, okukyawa kulwa Allah, okwagala Allah byagala, okukyawa Allah byakyawa, wahakadha. Yakama ensonga esooka agamba nti annahu maabukdina lahum, newankubadde awamu n'okubanga tuteekeddwa tukakatibwako okubeera nga tubakyawa tubanyiigira tetubaagala, wa adawatina lahum, n'okubanga tulina obukukuzi kubo, tulina obukukuzi kubo tetubeetaaga, lwaki Allah tabaagala? Yajibu an nad'uwahum ila Allah, kitukakatako okubakowola okujja eri obusiraamu, kujja eri Allah subhanahu wa ta'ala. Yajibu an nad'uwahum ila Allah wala natrukuhum wa naqulu haula ya adaa Allah wa adauna, tetubaleka netugamba nti bano balabe baffe balabe ba Allah ila balabe baffe. Yajibu alaina an nad'uwahum, kitukakatako kubera nga tubakowola ila Allah la'alla Allah an yahdiyahum, obulya wa Allah subhanahu wa ta'ala nabalungamya. Fa in lam yastajibu, wabeera tebaanukudde, fa inna nuqatiluhum ma alqudra, tubalwanyisa ebbanga lye tumalanga tulina obusobozi. Abo be baharubiyin, abo baharubiyin tubalwanyisa. So ab'emiteeka esatu egikulembedde abo be bakulembera, fa in lam yastajibu fa inna nuqatiluhum ma alqudra, tubalwanyisa ebbanga lye tumalanga tulina obusobozi. Fa imma an yadkhulu, naam tubarwanyisa. Fa imma bonna tukakatibwa ko kubarwanyisa okutuusa lwabeerawo kino wammanga. Fa imma an yadkhulu fil islam, oba ne bayingira mu busiraamu. Wa imma an yabthulu al jizyata in kanu min al yahud wan nasara aw al majus, oba okubanga bawa omusoro singa babeera bayahudi oba abakristaayo oba bamajusi. So abalala bamushirikin tetubakkiriza na kuwa musoro, imma okusiramuka oba okubeera nga tubalwanyisa. Hum saghirun, yeteke liteke litoka, wayakhdauna alhukmi alislam, abeera nga bakkakkana eri okulamala kw'obusiraamu. Bakitabiyin, nibabaweebwa ekitabo. Ensonga eteekeddwa okubeera nga etegeerekeka eri abampuliriza abalungi. Songa yokubiri, la maania min muhadanati alkuffari inda alhaja, tewaliwo si kikyamu okubeera nga nuhadinuhum, tukola endagaano nabo ey'okuyimiriza okukekeza ennyago nga bwe mbategeezezza nti niba mustamanun bamuahadun, tuba twakola nabo endagaano tugenda kubonagana nabo okutuusa tulaba nti obusiraamu bufunye amaanyi. Bamustamanun bava mu mawanga ago nga bwe nzimba nnyonnyola, ge twakola nabo endagaano, tukola nabo endagaano, endagaano eyongereko ekiseera. Ebbanga lye tumala nga tuli ku ndagaano eyo, tetukkirizibwa kubeera nga tutwala emmaali yaabwe, tuyiwa emisaayi gyabwe olw'okubanga si basiraamu. Ekyo si kituufu. Ampuliriza omulungi, oteekeddwa okubeera nga okitegeera, oteekeddwa okubeera nga okitegeera. Sheikh Amir Gabi yaleeta wano, njagala mbikuleetere. Likawuni almuslimin la yaqtiruna ala qitalihim, sen tulisobola kubalwanyisa. Wayakhsha ويخشى على المسلمين من شرهم, والسلام غباتيا غبيب وابو تبدي تكوزنا بون دغانو يمبيري جيا كوبانزيبو بينا دينا بيجينا كوبيرا يوكو بسلام ورواماني باري جبالينا تكريز بقولين دغانو إيراني تسيريكا تبانا جنشو نجي تقولا تبدي تكوزنا تبدي تكوزنا بين دغانو أولو تكوزنا نتوها غالا باتالي باكريزا غابا الليبر ووزا Saudi Arabia wekwenda gano na Amerika, kitegeza Saudi Arabia eyagala abantu abatali bakkiriza. Saudi Arabia bwekwata sene nezo aba Amerika, Saudi Arabia eyagala abatali bakkiriza. So kikkirizibwa okubawa sente ezo olw'okuwona obubi bwabwe, hatta ne bwe zibeera mu zaka
tusobola zitola olw'okuwonya abasiraamu obiwa abatali bakkiriza singa tukakasa nti tulina busobozi bwola kubeera nga tubatambaala mu kiseera ekyo abalala bakitwala nga kiri mu mbeera yakwagala so nga mwana watu nabi sallama yakikola ku bakafiri be Makka n'akola nab'endagaano n'ayimiriza olutalo okutuusa allah beyisaku ekyennyini obuwanguzi eri abasiraamu ebyo abantu bakhawariji babigatta nebabuzaabuza abantu nebakomekereza nga balowooza nti kyebaliko obusiraamu so nga mwana watu si busiraamu ekyokusatu la maania min mukafaatihim ala al ihsan idha ahsanu lil muslimin tekigaanibwa kubanga tubasasula obulungi bwe babeera balongoosezza eri abasiraamu la maania annahum yukafauna ala ihsanihim qala allah tuwali obusiraamu tebuziyiza kubeera nga okutuyisa kwabwe bulungi tukusasula naffe nitubayisa bulungi qala allahu taala allah agamba nti la yanhaakum allah allah tabaziyiza kubeera nga muyisa bulungi kubeera nga mulongoosa ani lladhiina lam yuqaatiluukum fi ddiini qaba tabalwanyisa mu ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum era abataabajja mu nsi zammwe nga babalwanyisa olw'eddiini yammwe antabaruuhum okubeera nga mbayisa bulungi watuksitu ilayhim n'okubeera abenkanya gye bali inna allaha yuhibbu lmuksitiin allah ayagala nnyo abenkanya allah ayagala nnyo abantu abenkanya watyo sheikh Fawzan bwannyonnyola ku nsonga zino ensonga yokuna alwalidu alkafiru yajibu ala waladihi lmuslimi an yabarra bihi omuzadde atali musiraamu kikakata ku mwana w'omusiraamu okubeera ng'alongoosa gyali okubeera ng'amuyisa bulungi lakinnahu la yuti'uhu fi lkufuri naye tamugonderamu eyo ebikwatagana n'eddiini ye etali busiraamu tamugondera mu busamize bwe tamugondera mu bukristaayo bwe tamugondera mu bukatuliki bwe n'agoberera ebyo byaliko nedda wabula akakatibwako okubeera ng'amuyisa bulungi mu mbeera ey'ebyetaaga ebyensi omwana byateekeddwa okuwa mukadde we ekyo tekiyingira mu kwagala okwaziyizibwa aa wabula kirimu ebyo ebyalagirwa ebirungi omwana byateekeddwa okubeera ng'akola eri mukadde we alwalidu allah subhanahu wataala agamba mu qurani ekitiibwa wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laisa laka bihi ilmun babeera bakulwanyisizza babeera bakoze batya bakulwanyisizza abazadde bombiriri ala an tushrika bi ma laisa laka bihi ilmun ongatteko kyotalinaako kumanya fala tuti'uhuma tobagondera wasaahibuhuma fi dduniya maarufa wasaahibuhuma fi dduniya maarufa naye mbikwatagana n'ensi oli beera ng'obayisa bulungi wattabi sabira man anaaba ilayhi goberere ku oli ababadda gyendi amakulu abakkiriza tulukumana ye 14:15 lwaki alwalidu lahu haqun omuzadde alina omugabo alina ebbanja wa inkaana kafiran ne bwaba si musiraamu alina ebbanja erivunaanibwa ku mwana we okubeera nga alituukiriza eri okumuyisa obulungi tekitegeeza nti okumuyisa obulungi kitegeeza nti olwo omwagadde okwagala okw'okusinza okw'okwaziyizibwa lakin la tuhibuhu lmahaba alqalbiya sheikh ga naye tomwagala okwagala okw'omwoyo amakulu okwagala okw'okusinza kubanga okwagala okw'obutonde kukkirizibwa omwana okwagala mukadde we omwana akkirizibwa okwagala mukadde we okwagala okw'obutonde naye okwagala okw'okusinza okubeeramu okumusukkulumya n'obeera ng'ogoberera byaliko olw'okuba omwagala n'otuuka ekiseera nga byotakkirizibwa kukola gyali obikola okwagala okwo tekukkirizibwa mwana kubeera nga akuteekeri mukadde bali tukafiuhu ala tarbiyatihi laka omusasula okubeera nga yakulera wa annahu waalidun olw'okuba nti muzadde walahu haqun tukafiuhu ala dhalika alina ebbanja oteekeddwa okubeera nga ebbanja eryo lyakuvunaana olituukiriza eryokuba nti yakuzaala ensonga yokutaano tabadulu tijaarati maahum washirai tabadulu tijaarati maahum washirau minhum okubeera nga tukola bata trade tusuubulagana nabo tubagulako ebikkirizibwa shira lhajaati minhum okugula ebyetaaga mu bo wastiraadi lbadaa'ihu wali asliha minhum okuleeta ebintu okuva gye balinga okuva e china okuva mu amerika okuva e bungereza tukkirizibwa aleesemu n'ekirala
okugula ebyokulwanyisa okuva mu bwo tokkirizibwa tokkirizibwa agati waqad kana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yata'amal ma'al kuffar abiyera kolaga nabatali basilam wakadhalika amara rasul sallam ahla khaybara wahum yahud kolaga nabe khaybara ba yahud mubiyo kusubulagana bamulimira njye kubasa sula ala an yasra'u al-ardha bijuz'in mimma yakhruju minha balime nge kitundu baje kijja kuba chawe ikitundu cha nabi sallam laysa hadha min al-muwala ikintu kirimu kwagala wal mahabba wa innama huwa tabadul masalih kirimu bera yakwanti tuchusaganya emigaso yajibu an na'rifa hadhihi al-umura yajibu أن نعرف هذه الأمور اشتكتها وكتبيري بقابو بينو وأنها لا تدخل في الموالاة تبين جرى موالاة وليس منهيا عنها إذا تبي عزيز وكبيرا ومتوا بكولا دا بكولا أبان توابو كذلك الاستدانة كذلك الاستدانة منهم كذلك الاستدانة منهم نوكو ولا مبو النبي صلى الله عليه وسلم استدان من اليهود طعاما نبي يولا إميره كفام بيهود ورهن درعه إنه يولا إميره كفام بيهود ورهن درعه عنده نابرانجا أسينجا يو إشغوني شي درعه إشامبرو شي صلى الله عليه وسلم ودرعه مرهون ناتا نافانجانا تشيلي تشيشاري يو إوم يهود ويولا كو uomu yahudi ya mwola chitake zanti okuola ngana wakati wa fenaba taliba kufiriza techingi na mkwa galo kukwazi izibwa Sheikh Chava agama nga njagala akumaliriza agama nti la mania min hatha chute chizi izibwa lana hatha umuru duniawiya nsonga zaasi wa masalihu la tadulu ala almahabba والموده ميغاسي جتالاغانتي نو في القلوب جتالاغانتي وغو بكوليدي ومغالا ميغاسي جتالاغانتي وغو بكوليدي ومغالا غابالا بالووزا غابالا بالووزا اباتوليريزا ابارونجي نعم ميغاسي جتالاغا تغو بكوليدي ومغالا جاباغامبا شيخ رحمه الله agamati fala budda an nufarqa baina hadha wa hadha tekedwa kwaula okwagala kuno kwazizibwa nokuta ne nkolagane ya bulijjo wa hadha anna ba'd an-nas kubanga abantu abamu idha sami'a nusus al-adawa wa huli okujulisa obugamba adawa wogera kubulabe lil kuffar nobuchai kubatali basilam wa adam mahabbatihim nobutabagala kad yafhamu annahu la yuta'amalu ma'ahum alawuza nti subula kubera ntukolagana nabo bintu bya bulijjo wala yatasulu bihi bihim wala natasulu bihim nihaiya subula kubera nga twegatta nabo mu nsonga nihaiya okwenkomeredde ekyenkomeredde wa antakuna muqata'ata nihaiya tubutakolagana nabo kalantini atekedde kubera wakati wa fenabo nihaiya alikubuli kintu kyonna la hadha muhaddadu bi ahkamin ekyo kikomekera amateeka wabihududin nensalosalo wabishurutin nobukwakkurizo maarufa inda ahli alilm omanyiddwa eri bannanyini kumanya maakhudhatu min kitabillah sunnati rasul sallam obujjiwa mu kitabu kya allah subhanahu wataala ninkola yombaka sallallahu alaihi wasallam ensonga endala sheikh jaleeta gati la baasa biijabati daawatihim sikikyamu okwana okulokoola kwabasinga batuyise وأكل طعامهم المباح نوكليا ابيو نوكليا مري يابوي اكيريزيبوا وبا ابيو كليا بيابوي ابيكيريزيبوا كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي يقول سونغي يومنانا الاحسان الى الجيران من الكفار وكيسو ورونجي مريروانا وبتالي بالسلام لان لهم حق الجواد كوانا هنا ابانجالي ومريرانو اي كتشيري مبيني okuma okubera ngo muyisa buli yoro ko muri rwanda kitegeza nti olwo yagadde abantu abatali bakkiriza okwagala okwaziyizibwa nga balayi balowooza ensonga y'omwenda la yajuzu obulomuhum tekikkirizibwa kubali azaamaanya n'okutwala emmaali yabwe buli azaamaanyi ti olwokuba nga si basiraamu n'okuyiwa emisaayi gyabwe mu buli azaamaanyi n'okutta ebisolo byabwe mu buli azaamaanyi byonna tebikkirizibwa
الله قتيل ولا يجرمنكم شنعان قوم على ألا تعدلوا أقبلت يا بان توبا نيجنا تتوبا غالا تشتغانا كبيرا من كان جباري اعدلوا هو أقرب للتقوى وبيرا من كان يكسيمبو كسيم بزابانتو كده يكتي الله سبحانه وتعالى كده يقوم عنه وعليه وتجيو كتاني كده نتونجرا أكون يونيون سونجيو وبجتنو إلى بعلماء إن شاء الله تعالى بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.